oluvannyuma lwankuba kyeyovise ndiseeguya emyaka 63 mu kyalo ediza kisaakye nsimeeta emyaka 15 okuva mu mbeera n'amasala obusajja okubula okubukululako kyatwalidde abasawo mu ddwaliro lya mukono kya kyovi uganda essaawa 5 abakola butawiire okumutunga asobola okuddamu okukwaza emirimu ng'awonye wabula kisaakye yamuddu n'adduka okwetegula ekibabo wadde ng'omwogezi wa poliisi mu kampuni yan Patrick Onyango yategeeza nga ye bamuguddeko omusoko okugezaako okutta omuntu era bamunoonya avunaanibwe olwaleero tugenze mu ddwaliro gye tusanze Dr. Isaac Chazzy ne Dr. Lamed Jawoth abakoze ogw'okulongoosa Ssebwe ne batubuulira embeera omulwadde ne bamutuusiriza mu ddwaliro tutya mu mbeera mbi nnyo yajja nga ayiika omusaayi mungi okuva mu bitundu ebyo ebyekyama omusajja bwe baasala bagamba nti bakoze bwezingiri okulaba nga bataasa Sseguya yabadde ava mu musaayi omungi ddala siba akantu ako ne bandage ne pressure kyetuyita pressure dressing okukendeeza omusaayi ogwali gumuvaamu omungi ennyo so naastabilizinga bleeding neerekeraawo Jawoth annyonnyodde nti okusinziira ku ngeri omulwadde gye yabadde mukyala ze ng'omukyala yagendeko nkutulirako ddala maka wadde nga akamikira kwesiza kalabika tekabadde kwejjendekata kutula omunsi omukulu okukola emirimu omuli ogw'okufuuyisa n'emirala egy'omu kisenge yali amusazi yali agenderedde kubanga buli kimu akijjako naye ekyamutaasa akaso kiraka ke yakozesa tekaali sharp bulungi kyatutwalira kumpi essaawa nga 5 tuli mu mudomo tugezaako okukola ki okutereeza ebyali byasobye Dr. Chazzy agamba nti kumpi buli wiiki bafuna abalwadde abataka wansi wa 2 abali mu mbeera nga eyaseeguya abafunye ebisaga ebyokusa ku butabanko mu maka abantu beefumita ebiso abantu beetema amajambiya abamu balwana abakuba ku bisenge okosi ezimu tezibeera extreme ng'eno naye gye ziri ku kyaseeguya abasawo nabakasiza nga bwewaliwo emikisa mingi nga banabaawonye okudda mu kukwaza emirimu egy'omu kisenge atuuke n'okuzaala ku Mwana Katonda gw'abatetenamu obulamu kiyinza okukalamuka ebbanga ng'ekiwundu bwe kiwona ne muscles ne tissues ziri nga bwe zigatta bulungi naye nga tukkiriza nti n'emirimu ajja kuddamu agikole bukwakwa Proskovi Yakonde kansala omutendeki yakola ku budaabuda abantu ategeeza nti okuva omugolo COVID-19 lwe gwatuka abantu bangi beeyisamu neeyisa ekika kino ate n'okubuulirirwa weesanga nga be twayinanga basenga abakojja nabo bali bize balina bye bakola bingi Ssebwe yasibuddwa okuva mu ddwaliro n'okuligula n'addekawula ate n'asanga mukyala we kisaakye yakomawo n'amwanula ebimunyuba byonna Henry Nsubuga yakusakidde gulya nkulabukadde TV.